kwata ku bana Uganda nenga sina jivako bana Uganda abale yonna otalo notino okulumalizanga tuli bawanguzi temulinda bakulembeze mubanje muli bukulembeze ja ajeye je muli anyonyole wayimiridde ku nsonga yokutulugunya abantu nadala bakulembeze abekibiina ekiri mu buyinza abNRM timba wa mmere timba wa butebe oba mu kanisa oba mu kerezia bamale kunyonyola bayimiridde ku nsonga zokutulugunya abantu tuwakyali kwekkiriranya atalina kyabagamba nga mugamba otulabyeko buli muntu anyonyole wayimiridde yonna yonna gye muli eyo twaliwo agamba nti akyebuuza okutulugunya abantu naye omala kwebuuza okujjako ng'ogamba nti obwongo bwazike olina kubuno naye wanyiriya bukwazika naye oba ng'oli muntu alina omusaayi n'obwongo nga bubwo olina okunyonyola eggwanga w'oyimiridde ku bigenda mu maaso mu ggwanga naye wange mu constituency gye nva twazikayo omwana w'obuwala yafiire Saudi Arabia bamutwala Saudi Arabia ne bamugyayo n'afiira e Misiri so tulinze abantu bano tusaba ekitebe kya Saudi Arabia kive kitegeeze ensi obanga bino ebikolwa byo tebibakwasa nsisi ng'ewaabwe bizinensi ya bulijjo nga kutunda nnyaanya ku kkubo tutegeere nga gye tunaateekamu enkwatagana yaabwe naffe nga tutegedde obugunjufu waabwe bwebukoma n'okutandika naye akasirise kaabwe katusoomooza engeri y'okubalamulamu ku nsonga eno tubalindiridde okutegeeza ensi kubanga abeemulugunyizibwako bannansi b'ewaabwe tubameka bakutwala bameka mu kkooti obanga ddala beetegefu banga okwemulugunya kuli waabwe okuyirira bannayuganda abafiiriddeeyo mu ngeri saga batugambe nti amakampuni gajja baliyirira bo ng'ensi obugunjufu bwabwe butandikirawo ne bukomawa tulinze ansi eyo yesu twagala kutubuzaabuza ku nsonga eyo Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.